Abaluganda mukama yebazibwe nkomyo na te ku program ya fe the pursuers moment eno program ya banonya mukama eranja galo kutegeza anti etuse ku Dream TV so mugamba munna badachi atawana anti program ya fe etuse ya banonya mukama ku program eno twogera ku nsonga zinezo kunonya mukama erabo tumayane twe yawulira katonda tulaba amanyige ya katonda igiriza abantu amakuboge bwe basalawo ne bateko mutima kuye okumumanya yugera mu kigambo kye nagamba njagala aba banjagala era nabanyikiro kunonya balindaba mukama ya tuwo mulimu guno gw'okunoonya mukama emyaka abiri mu amiri mu ebiri egiyise mukama bwe yayogera nange mu mwaka gw'enkumi bbiri mu gumu temugolokoseza omulembe gw'abo abamunoonya era okuvaolwe ne tutandika olugendo luno myaka abiri mu ebiri tulabiddemu Katonda bw'akola ebyekisa era mwe yatuweera olusozi luno wano wentudde olusozi lwa eka makumi ataano nga telukolebwako kintu kirala lwa kunoonya mukama luliko ebibira luliko enjazi luliko playground luliko amayinja wonjo okutuula no meditatinga lulike bibira buli kimu kyona kiri wano jjangu weyawuleko obereko n'akaseera akalungi ako ku meditatinga embeera bwe zibanga zikutabuseko we jjangu obereko maso ga mukama wile Katonda kyayogera eri obulamu bwaffe ebizibu byetu ina mu nsaba emikwano lwakuba tugayaliridde mukama nebu yo tuteko mutima ku Katonda ye Katonda amanya amagenda gaffe agamba manye endowooza ebirowoozo byennyina gy'oli bwayogera mukama yatuleeta mu nsi wano nga amanyi lwaki twajja aina plani y'obulamu bwaffe mapu ya jirina bwe twewaayo gyali netujifuula golo y'obulamu bwaffe okumanya amakubo ge n'okumanya omutima gw'eri obulamu bwaffe tutambula mu nsi muno nga kitwagozi ntono kubanga Katonda abajja tugayidinga abajja tuyigiriza amakubo ge so kati ab'emikwano mbasaba mujje mukozese olusozi luno tunonye mukama olusozi luno luli wano mpiji era bw'otuuka empiji bagambe nti ngenda lukalu gye banoonyeza mukama kilomita ttaano ku luguudo lw'eggomba bw'olutu bajja kutuusa ng'oyambuka ku lusozi boda boda zikuleeta oba bw'oba na mmotoka yo bw'otuuka erukalu oyambuka bwambusi jjangu eno ab'emikwano buli lwakutaano tusulawo nga tusaba ate buli lwamukaago olusooka n'olwokubiri tusiibawo ng'era tuli mu kusaba n'okunoonya mukama kakati ab'emikwano naye weekolere pulogulaamu yo ojje ku lulwo tolinda zino pulogulaamu ze tuyita weyawulireko mukama owulire omutima gwa mukama kati mbadde mbabuulira ab'emikwano ku nsonga eno mbadde mbategeeza conference tulinayo conference ebeerawo omulundi gumu mu mwaka ya wiiki namba tugenda kampinga wano ku lusozi ennaku ttaano nga tuli wano ku lusozi okuva nga nnya septemba paka nga munaana septemba tugenda kubeera wano mwenna mbaaniriza okuyingira kwa bwereere ate n'okulya nga weekuli byonna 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 bisasuddwa gwe jjangu buza abasajja ba mukama Katonda bateeseteese ba Dokita Serwadda Bishop Lwere Dokita Kiyaze Pastor Apostle Kibuli abasajja ba mukama abaamaanyi ab'emirembe gyaffe Katonda baayimusiza mulembe gwaffe n'abalala bangi besoogedde bonna bagenda kubeera wano nga twogera ku nsonga eno ey'okunoonya mukama n'ey'okuzimbira mukama ekyoto omutwe gw'olukuŋŋaana luno guva mu Baleevi mukaaga onyirirwa 12 n'olw'13 mukomere mukama ekyoto era omuliro gwakyo teguzikiranga kati ekyo gwe mutwe gwaffe kati njagala okwogera ku nsonga eno ey'ekyoto lulina baddemba wa emirundi giri egiyiseewo rekodi y'ekyoto esooka twagirabye nga yali mu lubereberye essuula 8 Nuwa bwe yava mu mataba n'azimbira mukama ekyoto Katonda ne yeerayirira okukola ebintu ebirungi eri abaana b'abantu katulaba omuntu omulala eyayiga ensonga eno ey'ekyoto ayitibwa omusajja Ibrahimu Ibrahimu yali mu Kaludaaya yali mu nsi y'Abakaludaaya nga basinza bifaananyi mwekanga kati nga buulira abantu boogera okusinza balubaale ensi yonna yonna yali esinza batali bakatonda naye olw'okuba mwana w'omuntu ye kyalaba kyekimu kyagenda nakyo abantu basinze bitali bakatonda era ne Ibrahimu ono gwe tuyita jjajja w'abakkiriza naye yali mu nsi gye basinze ebifaananyi paka mukama lwe yamuyitayo n'amugamba jjangu nkutwale mu nsi gye ndikulaga nkuyigiriza amakubo gange era oyo Ibrahimu Katonda bwe yatandika okuyigiriza ensi agimanyise nti nze Katonda kubanga abantu bakwewuunyisa oli bw'alaba olusozi olunene ng'atandika ddusinza ng'ate lw'olusozi terusobola gamba nti tonsinza bw'alaba ejjinja eddene nga gawa n'olw'omusambwa ng'asinza bw'alaba ennyanja ng'asinza bino byonna byonna bitonde butonde Katonda tabifaanana Katonda wanjawulo ku bitonde bye naye ab'emikwano y'alina otuyigiriza amakubo ge ne tuyiga engeri ey'omunoonya ne tutasinza bintu bitali bakatonda balala twagala okulaba obulamu bw'omusajja ono Ibrahimu engeri gy'atuuka
yasuka okubeera Katonda, ne tugamba Katonda wa Ibrahimu, Isaka ne Yakobo. Balino ne batandika n'okugamba nti oyo Katonda wa Bayudaaya, mbu Katonda wa Bawalabu, nedda ye Katonda w'ensi yonna. Naye mu kutuyigiriza yayitira musajja ono ayitibwa Ibrahimu. Kati Ibrahimu yayiga amakubo ge, tugenda kulaba yayiga ebigambo by'ebyoto bino era bwe yabitambuliramu n'alaba Katonda. So kati nkusaba obeere nange mu pulogulaamu eno, ojja kweyongera okuyiga ku nsonga eno ey'ebyoto. Mukama akuwa omukisa.